Kati bagi namala ngankuba kasabuni. Natuke tsela nga wonsanga mba wenti. Kati nga abantu kuchanga baloza mbuni namalala. Kumbe musajja wa lokinga. Kati nagenda nchijja mu mpola mpola. Oh, that's nice. Ata wenkusangira. Kateri. Mbadde nyachi. Kata Bendanga nchibanye kale muvubuka muno biswanka. Point kwanga gwe obafunya abawala bambi. So kakati Hello. She has a bright future behind her. Tobuba. Shawa. Ngandi wanatoa na makazi mulala. Nobody ends abambi abachala bonaye. Abakulanga gwe give them respect. But gwenjagala but Shawa baja kuyira amazi tugenza out to kudate and then you're trying to hit on some other girl. Osirikanga. One that is customer care. Kuba dosirikanga. Tuja kubechupa. No you okay. Abashinga bayina buba twaleze bade kusagisa. Tosaga. No, but seriously. Like sometimes you kumpira ko nimpiranga. Oh, nkubiranga ndi stressed. Oyagala mbyogere. Manyi kontankula njasama. Toya sama. But ola bwonkubira ko I feel like stress is agenda. Ona wawe nkubiranga nina stress yesente ziganye bichi no nkubira atenga nali nkulowoza ko. So there is that person mubulamu gobira ngugamba nti singamba ndi mukino nankubira tolina kyompa kyamaanyi nti sente but okakkanya ebirowoozo byange. Maisha sagala okeme. Sagala okeme njogere ebyekisiru wano. Kubwa mbaija byafatulwa kyoba obyogera. What happens in Vegas stays in Vegas. Tete jenkusangamu nga kukubidde. Tonkema. Kale tubireke. Tubireke. Wano kumulangira interiors ebyo betukola furniture webbe furniture wa class kwayagala enyumba ebere furnished enyume bulungi nnyo tukwe ku magezi ga interior designing enyumba yeveyo bulungi obere ne space eri majestic eri magnificent at affordable prices tukirire Mulangira Interiors. Have you ever realized that there is a breast without a nipple? But without a nipple. Yeah, I don't really know. But then kugamba before tunatandika. Uli pachini. Before ulenga ulabi. Because yimba kaima nagama omusajja bamulabira kuki birevu. So sagala ogambe nti Shawa. Ebyo biringa nawe ebya pussy. Do you know why? They're scattered. Anti buno bwe buvaamu kwa. Omukazi n'amalansu n'ekidavu. Abantu anku dani kasitoka bulu suna akavidi bwoti nikadumanga neno mpaga. Banaga. Shawa. Banaga shakataka mtani sisho Shawa mvako. Nakula ngo line 10. Ati katawe buba lita. Yabo tijezi ne kutsabani baba byaba bili. Ngamba Shawa katagenze wa 10. Ngakoya gatukulwalire naye. Anyway, tawandi bobye. Singa atoba yabadeshira price. Nishira price by the nishira price yali yankwana. Yali yankwana enzo mukaze yazala ko. Kansirike Shawanze kannebaza abantu kyo bannaye utekeso. Price yali yankwana. Ezo ntalozo. Thank you so much. Nagana buganyi. I'm not trying to be a father of black man. Kana kapulu nnyo. Welcome to Love Life wanoku doing Assessora channel. Yeah. Era nga nkomeza omuntu wamwe omulalu. Ayine ddalu banna Shawa. Banag wanoku channel ya Doreen Assessora era banagibwa bale liking, sharing and commenting. Nebe unyanye lwaki mu birabo bina wampa ekirabo kiri ekyanika. Why would you do that? Kati nno munange bulali ansimbi chovala abagage batatu yake ebintu bingi. I wanted to buy you a lot of stuff. Naye nkutegekedde nika. Mukama nasobesa nenjigula. Nali nguze nitegese gula sheva eyo nenjikuba. Naye ngenda gula muka condom. Kateke mu bansonga. Njuka tinagenda ku Doreen obulamu kya bugagga. I don't know your status, you don't know my status. So ngasagala ekintu tugenda okukola on our first day. Kukyejjuse. Condom ngeyamba kyo.
protection obulamu bwaffe okweyamba gavumenti etegeezako kulwanyisa siriimu sagala nkusiige oba gw'osiige mwali mulina okubaamu ka condom saasobola sente bajeti yange yali eweddeyo mwali mulina obbamu omubisi gw'enjuki anti nagamba wemba ndi mukwano ngukuyiwa omubisi gw'enjuki nguyiwa wano bati wano ku kyenyi negukuta ku nnyindo negujja wano ku mwana negujja wano bati wano mu dookooli mpaka waneeno oswingini kati ate wemba ntandise ogununa ntandikire no mu kyenyi nenzija nga nkuba saaki nenkununa wano ku nnyindo nenkununa wano ku mumwa olwo nuna mubisi nenuna ku mumwa kale gano waneeno njiwa omubisi mungi nensooka nvuluba nawano Shawa twakatandika show. Kati nayo nokutiramu omubisi mukano. Tuveyo kale neyanziza. Neyanze byo byabadogera okumpa naye bannaye sate tale kale. Naye bale kumpa kijamba bambi kyanyumira nchambala. Kijamba olumna byo yampeza message. Nangamba doyini njagala kujampa geje wa Shawa mbujaga jigula. Era bangambe ne kati mu V&S ziri ku market. Kubanga bajimpa. Amanyame trending. Ziri ku market era by the way ndi bagaye batuwe emirimu. And I appreciate V&A for giving this mulimu guno. Jaba kuongere cause by the way you brand ate doing nagati no kintu kigamba wenyuma. Nze ndi brand era ne unyanyo kulaka. Oli brand naye wenyuma. Kali yagala nkole. Ine kintu kye wangamba one day. Modoka ya feri. Ngamba doing how can you be there ngonya million ya 5 really? Nzijewa Munange ntandikira bwa Shawa. And the thing is, because I don't have those friends, when you chivane connections, siba ina siba manyi. Anti abantu anti goina makantu akabi tenze nkamanyi. Being proud. Yeah, abantu bambuze how do you connect with Doreen? Kama Doreen twina bagaganga mean and you have Kasoko you can connect us. Ne mama I'm so proud. They know you're so proud but those guys obalabe. Katamenya ina sente. Chokwera proud chinyambieko. You definitely like sinti buli omaba akotokira ako yeah olaba ne unyano ko nyanti ntula nawe hu kidemu ekyo we unyaze ndiki wanve wano mukante ngende we da basajja bampi n'entondo nani zenda nembuka onga parachute nondeka wadoze kaba saba kunsonyiwa but olaba nze just like asinafuna bagagga enzi mwana gwenzi mfata bakugabana n'umugaga ogenda ebugenzi asimugwira bugwiza bagaga balina principles one principles z'abagagga yes omugaga omala okumutegeera so kutegeera kyayagala simugaga ndogera kumala omugwirako wali omugaga nga tagana mukubira bya simu kana wira mbuyo omugaga amini tagala bya mukubira simu era ze nefune number customer ka message nti papa this is Shawa katinga ya sini abo simu zako neninda yiri wa sima na kuddamu nekalezo milioni 5 zononya it is small money ate nange ndi mukwano nawe buno obudu naye ekisajja newe kijja Doreen nga kikuwa sente I'm giving an example I can understand it for that time muruka yafe never ine tweyagala kati kambuze Shawa kitageze yegwa omuntu yegwa abavubuka bempulira n'ogamba nti mwana sina sente bali soke zokola gwena mukulu omugagga si yegwa omuvubuka akola ekyo nso kikola bulungi nnyo nawe ne omugagga nga zakati nga amini oba amina ino mchala we n'omugagga ali mu style ze bwatwe bayasininga ze nze mbera nga blow kati no omuntu ono omuyita sister bulungi nnyo mbungade tukola se nogaana okwata essimu yoli n'enkunyiigira omugagga kubidde essimu mbuganyo okwata nyiga I react cause manya oli nti daddy oli abira tabadbawo oli abadaddy sponsor bwamala tuwa n'agenda fenga tudde mu mukwano gutalina buyinike unconditional love unconditional love nange asha olenzita but anyways meanwhile I don't know what this is I know jaze I know yeah ina jaze Ebola nsamba omupiira mbadde simanyi munnange nakolako lumungo oli ku social media yange yambadde boxer nenga mabega waliwo jaze ya Shawa 10 yes 10 era nze nyambala nnyo namba 10 neguno guli munamba 10 ndi muteebi 10 y'abateebi mwenda ne 10 oli striker ndi striker tovola ba abakazi bembeera nabo abasinga nga nebaka naye tumala kukola kalagaani ogaana nyambala condom n'ogaana okumira akaweta ebiddako bibeera bibyo anti nze buli gundi yentekayo shot luba lubuto I'm fertile I'm a vegetable ndi mujimu I'm a loam soil oh lord kidoli nino mpaka kano banga bakuwana nabaana yonti yasirira
kwole vaamu ekintu omukazi gwe neegatta naye tukumakola kalagaani ogana nyambala condom n'ogaana omirira akawata bw'ofuna olubuto luba lulwo wamba nakulagaana kugambirawo ndi mukimu nnyo nti and my water is so fertile. Oh, please. Kagutala nti oli munene. Abasajja beeraga. Tambo sikweta tambo oli munene. Nitugenda mukala nyo nifune empeke ezikoza. Mbulwachi. Antu bugenda kweyongera kati. Mbuwaye mbu yotu fertile. Buli gwembaddeko naye agejja. Kati ate gwe oli munene. Onesika nofune empeke ezikoza. Netujja katuyegatta. Awentuse. Again, your dreams, eh? Aha, you can dream. Hey, but it's not bad to dream, man. It's not bad. It's not even about dreaming. Things come true. And people fall in love in different ways. No, it's not enough in my heart. So give me love. Hey, I will never and ever love you. Yeah. So baby, yeah. That's and you look amazing by the way. Kenda. Shawa tuli mujisibo no first. Yeah, mujisibo. Nemna dini yagala bala. Neba ngambye. Edini yagala bala. Ebya ddala. Banga ni mama balagali empty literally. Wale bifebera besijja kwogera. So basically Muslims are big spenders. Nante basamba besinga sente mu nsi. Tekeza bana abawala ni asijja kulangira. Bono bugonde bono buside dish. Nako no busibanja la apartment zifusa apartment tebukyalya. Andi basekete bakirize bakola zina mu kisibo. Kati bali mbakaze baabwe abayi bakola nabo gundi bada. Bawuba nabo. Bebaliko. Baside dish buno obudde bali mu kuboda. Nagwe nasanze ngafuse papo. Andi bujali kukizigo nga abisiba mu apartment ayine kumida ajande genza yiza abasobozi babagobye mu kibuga kati nyumba emu kyatayina kyakulya ina fuse wa papo yali yerusa buno obugalo bwatandise okusidida banna ngamangu ago buno buli bakola side jiki genda shiganga sanga mukazi yerusizo bugenda gakungalozo otasanga ziddugadde bazeyo mukalaza abwe entufu babona Jumla baseka tebachakola zina. Bali busy tukate. Bali busy. Kabalabye. Sema ina ye siba chenende kisatule kabulungi. Kireka bintu nga biri wuche ekimu. Very true. Siba kyolo ne bintu bingi ku side z'abantu bangi aba business aba mabala ne webuza abasimbi basinga okonyo omwingi. Ite kintu kyantabula ddi. Cash flow munange ekende. Atenze nene ekisirani mbakaza abasiramu. Sifuna ko mukazi musiramu ategeera. Wallahi billahi tallahi Allah nsasa. Chechibao sikutege. Buli mukazi gwenfuna omusiramu. Nafuna ko omuwala nga manyi ngendo sitolinga naye nga musiramu. Mamita Shakira nga utabia. Bali bakayimba kana kayimba leta chupa ko chupa. Tebigezana binkuba bakakubaga atumya. Omwana Shakira utabia. Shakira anywede buli kika ate simanyido acha abatunda bia tebalangisa abantu ba customer ababo. Ne Shakira omenge gwanywedde. Aina Uganda buwalizi mu lubuto. Ayita tamira alinga aliko lubali ku mutwe. Munaga batabasika. Andi ajja kuleti yomenge nagenda mu kinabyo ne kuba olugalo. Nako monga ali fresh and clean. Aida ndisho dalinga mulamu nakuutira bida. Ningamba Shakira. Muno omenge gwo wuta wuti ngutwanyita mbazadde bange bakubatuwa wenze nawe. Atenga ali gumite. Mubane girlfriend nga namukodeza gumite gwe bekisirani. Oyitaba mukazi. Shakira ali gumite ayina tattoo wano kabina. Anatatu ku kisambi. Nyata tebera love nno. Ntekaka erinnya lyo Shawa de tulaba. Erinnya n'ekiwojjolo. Angamba mbuli mukazi alina ekiwojjolo aba ne siriimu. Kente. Mbuze sayini z'abawala nga balwadde esaako. Beegira emimane bakuba ne wano ttatu kabina ey'ekiwojjolo. Kati nze mbatya. Ate omukisa ngulina mu balokole. Bakatule ki. Sovanze wensanga n'asaasira. Simanya ddoli nyawo nsimba ono ogwa wakati. Soka ne musaba n'osaba. N'omujoyirenga ne musaba. Nga mukazi mulokole abomba wo obudde mbafunyemu omukisa obuzibu kusanga mulokole nga ate bana abazekerebo shakata sekeba abo batamane mukasera ko kwegatta soka na asaba soka ne musaba bwene babanga anti bele kama blessing ebyokulya abo bakisusamuko ate naina neiba wange nga mulokole nenga numba jina pangisa te yatuka waggulu amanyisongolo omweze twalo mukage 5 kati bali balokole nga basabi n'abalokole balina akantu ke bakola kesaagala
Simanyi lwaki basaba basiiya. Nze nali musingo luwo omusaide balinga bafumbo bombi babiri omwami n'omukyala balokole kati ne batandika saaza alinga munana gwakyo ne batandika kamatata kati nze nayiboogera sibiwulira nenga mpira kano nogabe ekiri eyo kati nze unakawira nyoka sound mu matu ne duka ndi muvubuka ne kampa feeling ninkwata sabuni mba nate otuka kuntu ne batandika omwoyo wa Mukama n'amalaka wabira wenje oninga katiraba baka sabuni anakata kali kankutudde omusuuna kuna sembo okwekuba akasabuni ali nvuddeyo emmene nibya ddala si kalungi Shawa olimba nawe membe vayeda nakuba luutu nnya nawe nedda nzaba ndi malidde nemba malawo spice dana ate akasabuni nakatandikirako onomuwala mboseka wabanga malayika amanyo ge gatukula ng'agozwa amata it's unbelievable nzijukira lwe nasooka okumulaba yampita excuse me lady oh gosh naunga ndoboozi lye peweevu lisinga empewe kunta ku lubalama obugambo bweyakozesanga bukerono n'ebiwundu ku bulungi bwe nga sisobola kukaana Zani Brown nalabanga Zani Brown ku screen bwe okwata butto sabuni n'ekizigo nagulako n'eggi eggi likubaka sabuni nawe nedda eggi likwata olaba oliteeka ku face fa bagala fashion likwata bweriti anti likwata ng'osaako amazzi natiddamu litoba ate eddungi nti ddyo okozesaako n'olizaako lisobola okukola wiiki nnamba Shawa naye bambi abalokole bakirekere ekintu ekyo ddungi era nkubiriza baganda baffe batandika obulamu oba oli mu nnyumba nga teyatuuka waggulu nga neebawo omulokole bw'oba oyagenda okuba kasaako Quran oba osseeko obuufu etumbiri basaba bino ebigambo ebiseka tobiwulira gobere kano kasi zingenda okuwulira ningamba naye nfaaki nze ndaba kukola ki nange ntandika kati basibesho lwagivaako tumanye tawanya abavubuka nagivaako olona wakikola otya like wayimuka mu lunaku limuko nga bakyabonaabona n'abali mu bufumbo nno basabesho n'abasajja ebatawa olunaku omukazi yajinzijjako mukazi yankuba yali yankutudde yakuba hawo yakusanga nga yo teyansanga nayita omuwala emukewa najja abawala balina ebintu byebakola ebyekisirwa atuusa teyebuzaabuza kati nze okumulagako nti nange syagala kumanya nadda buzzi wali bbali nga ntandika kweshaba steekinga yankuba akadomola ku gundi kuneeno eddiba ne livaako maama ozanze bantayira mbono bino byaddwaliro kadomola ke kanzijjako eddiba nenkoma ku gyali mu kiga nenkoma ku olwo nenkavaako ebyaddala Shawa bami yakasabuni kononya abantu nenkavaako ekirala kasabuni ako otuuka ekiseera kiringa ojja wegendereza omuntu ngadde mu nsi z'ebulaaya ng'abadde alonda magi gw'omusanga agooma oluzambu ntambula y'ebulaaya kumbe process gy'amala ng'alonda amagi bw'ati alookingirayo nze bbali namala nga nkuba kasabuni natuuka ekiseera nga bwonsanga mbawe nti kati nga abantu kukyalo nga balowooza mbu nina amalala kumbe omusajja nalookinga kati nagenda nkyejjamu mpolampola oh that's nice ate awo wenkusangira mbadde nnanyaki kati bente nange nkimanyi kale muvubuka buno biswanka kubanga gwe obafunye abawala bambi so kakati hello she has a bright future behind her tobuba Shawa nga ndi wanato wana mukazi mulala by the bambi abakyala bonnaye abakulanga gwe give them respect bani gwenjagala but Shawa bajja kuyira amazzi tugenza out to date and then you're trying to meet on some other girl osirikanga no that is customer care kuba dusirikanga tujja kubba eccupa abasirika balina bbo batwala eze badde kusaaga tosaaga no but seriously like bambi sometimes omanyi okumpirako nempiranga onkubira nga ndi stressed oyagala mbyogere manyi bontankula njasama toyasama but olaba bwonkubirako I feel like stress zigenda ona wawe wankubira nga nina stress sente ziganya biki nonkubira ate nga nali nkulowoozaako so there is that person mu bulamu gw'obeera ng'ogamba nti singa mba ndi mu kino nankubira
Tolina kyompa kyamaanyi nti sente kibati okakkanya ebirowoozo byange. Maisha sagala okeme. Sagala okeme njogera ebyekisiru wano. Kubwa bivaija byogera. What happens in Vegas stays in Vegas. Tet jenkusangamu nga kukubidde. Tonkema. Kale tubireke. Tubireke. Shawa njakola olugamba wano otya n'okutya. Bade nga baba biswanga situation. Ani abaina fault. Okay, najja nagamba Shawa amanyika toli celebu Shawa njagala binombereko ne celebu nyagakola kala najja omwana najja whatever time then nomugamba nti by the way nze ndi mwavu I don't have money so whose responsibility is it bwefuna olubuto okimanye embozi twajinyumyako wande nenkugamba nti abawala naddala eje emyaka nakuwa ensonga lwaki nze sagala nnyo kwagala abawala bya myaka 18 25 they have a mentality nti buli muntu gwe mu camera he is well off. And such kind of girls by an excitement. But yeah. Do in tuli wanene zisokulaga WhatsApp chat yange. Nga namabala bali mu inbox yange nenga siba nonyangako. Nenga bebaze. Nga ze mu WhatsApp yange. Nga ayagala Shawa omwagale. Omwana akugamba nze ne wonfunisa olubuto nonzala munja kwerabirira. Nakutega akakodyo bwe katyo. Akutega akakodyo bwe batyo. Oshagedde. Kati ebisanko mwala gwe demba na yali mu Kampala. Tuina abawala nga ava Masaka. Yes. Nava Masaka je. Nga ava Masaka nenga akugamba Shawa I want to sleep with you. Okategedde. So such kind of girls ntigamanya abana bobuwala. The rate of single parents is increasing in Uganda each and every day because of excitement. Abana ababwala beda ku social media nalaba shibanga postinze omwana we nina yagala akole shiba byakola. Shiba has done money. Ena kuzina abana bali expensive. Tuno bulambu twagala bana bafe babiremu. That's why tuminda ko kuzana ogamba kanso kenko lembere wano 2020 nzali nango mala bali bulambu enkola kibwe njagala. Bo abawala wabeda ku TikTok nalaba shibanga postinze omwana nayagala azali baby amalu. Kadaga baby amalu ngenda muzala mwana ngenda muzala mu biswanka. Andi biswanka serebu. Biswanka serebu naye akyanonya bulamu. I know. Omusajja yakugambye ne wabe tbalina babazika tbalina bijja. And this is not lying. Most of us, the talented guys, we come from the ghetto. Tuva mu ghetto kujja kukyusa bulamu. Ojja kunsanga Shawa nga nsula mu apartment ka mitwala 5 bakakadde. Nenga okutuuka wona wonkoleredde we bank. Kituufu. Osagolo lemerewo. Kati gwe omwala olw'okuboze onsanze awo, you're hoping nti I'm well off. I have everything to look after you. Omedo in world difference wakati okubeera well off. No kubeera mu bulamu obuli sustainable. Abantu bangi Kampala abeera mu bulamu nga alya, anya, ayambala, n'emmotoka ennaku zino tuzivuga nenga tonnafuna byetagisa kubeera muntu alina ssente dori. Nga nokowola bazeewoze. Nga nokowola bazeewola. Ennaku zimmotoka bazigala ku kyebanjambula. Ne tukyalina abawala abalina endowooza eri loko. Doi wano wakyaliwo omuwala akugamba nti nze gundi wanne bakako kima kiwedde. Neje bali mbiwulira. Webali bangi nga ganzi kundi kati. Basaaga. No webiri. So here is the baba we bantu abako blaming wansi. I'm going to blame them both. One, abakazi bintandikirako. Tulekere excitement. Be it tozalidde serebu, be it tozalidde serebu, tuve mu excitement. Muzalira abasajja nga babasabye. Omusajja bwansaba. Ate nga naawe olaba it's worth it. I know. Gochimedo ndi waliwo wobeera awo kangambe nga oli mwana wa buwala nga nze ndi muganda wa bulenzi ngono omusajja gwobera naye nenga ne family ebula kugamba omusajja mufunire olubuto nga akyaliwo omanyirwa ati ngolaba oyo omusajja ate gwa amwetaaga wali omusajja nga ne bonna afuna olubuto we ne mutabeera mwenna ajja sigala abawo obuyambi. Neze waliwo abanyiiza abasajja abamu nakugamba muno njagala onzalira omwana oba bakozesanga layini omwana kufaanana tubonding ebiki omwana okuza omusajja nakumanyira nakwefuulira ani kyesinziira okay olwo ebintu emidowine kiringa okubeera omukulembeze you don't decide with emotions. Omukulembeze gwanga nga nakwa decision takola na emotions nti gundi avumye ku social media kaba musibe bamutte oshageera labira ku president waffe atutwala Awera ku TikTok ani amukola mu katuni amukola mu video yakola batya singa akenda kusaba buli amukolamu abagenda kusaba meka nita kwesa feelings namu abakazi ekyeza musajja agamba mbunzalire utekewa amagulu kayinza ado nina kantu kenkulo mala gwe nabera naye bwende to omwale waka bwende to omwale waka nze mbane condom mbane tester nenga sina kwesa bintu ebyo nsoka ne testing omwala gwendese alowooza ki
Era conversation now. Not even a conversation, this is what I do. Nkoleta kondomu zange nawe nziteeka ne testa zange nzirina. Nesoka kwambala condom, soka nakuga mambo tuwekebeze. Nsoka nenzija live. Kasto yanjula amagulu bwoti. Awe nyinyi nkugambira mukwano oti. Kubanga manya tulina amugongo butegeera and such kind of girls are there. Yes. Kubanga doing be it Shawa manyikidwa. Test example baba manyisa bamulwadde. Kitufu. Guwese gotyo obulamu bwange. Naye oleeta omuwala gy'omuwola mu bbaalo bayonna gy'omugye ne mutuuka ewaka n'atakubuuza kondom n'atakubuuza kagundi kakebera n'agaziya amagulu ge bw'ati n'akuteerawo. Kati bwe musiga sirimu bagenda kunenyaani. Poza oli kuba wala otukuba, okay. So you girls move from excitement mbi. Kati blame ndi ku mukazi wa biswanka. Oshagede. Kozi bigambo bya biswanka agamba ya mwane sente n'agaana obumira kati. Ababwala gye bali. Zinafuna ko mwana ngamba za condom zimbabula. I don't use condoms on me. Zimbabula. Namugambo condom zabala zisinga sirimu. Atenga okumukeberera omusaayi. Nenze Shawa mukama yampa ekintu kimu. Ne wentuukayo ku ntiko nga mpulira mbadde njidde. Azirongaze ng'oganye tuwekebeze. Oganya akapiira. Ne woba ofaana malayika. Awo feeling zange wezikoma. Ye ate singa nkukwatako bukwasi n'oyanjula amagulu. Manya goli kisasalira nga nkugoba. Oyagalona eyeganyaganya. Yes. Oza lwaki nkulemera ku njala kumukazi ampa obuzibu. Yes. Nze njala omukazi. Serious talk njala omukazi ampa ku buzibu. Si kunnyima naye bw'oba ompadde. Bw'oba ompadde tojja zonna. Bw'okimanyi ne wabeera sex omukazi n'akuwa ne yeebamba ne yeemalayo tonyumirwa anti naawe omala mangu. Yita omusajja olina omulumyamuko n'ayingira n'obanga ajjayo bw'oti n'abanga atekayo n'obanga adde eno kati ebyo binyuma negwe omukazi era kasita otekawo obuteesi bw'oti omusajja oluyingira bw'oti mukoka nga bajja bw'ati bw'agenda ng'omala ogamba mbu talina maanyi g'ekisajja nzira ku biswanka bwe nagenda bba waamu. Bannange tutambula gye tutambudde n'enjala etuluma ffenna n'otuuka ng'oyagala kulya but naffe abasajja sex aleme tubikka maaso. Aleme babalamu. To my fellow friend biswanka omuwala omuleese aganye pill aganye condom mash tomuleka. You can get another person oyo nga bwe yazze n'omulala agenda kujja. Because at the end of the day kati oyo omwana wa kituufu wa biswanka okufuna obuvunaanyizibwa which is not bad wabula buzze butya. Kuliko abasajja kukubo no biswanka is good off ati atalina ssente n'asolabirira omwana. Kuliko abasajja kukubo ku ng'atunda pan ng'alabirira family wabula yakyetegekera sindisiwa kigali kati biswanka akyagala opushinga career ye. Ayagala agenda recording ennyimba mu studio ezakabi music world ku international level kulo katayimba mune ku luzungu akola bwati ne bwati kati kino kijjawo ye kinegede kitamuko career yo katono singa kikusanga wetegese omwana tazibiza mikisa gyo era omwana asobera blessing but how then tuvene kubira ebigambo bide bagamba mbu muzaale mwale buli mwana jana omukisa gwe nedda blood abantu bajja na mukisa gwabwe ebyo tebiriyo buli mwana n'omukisa nange nakirabako ebyo tebiriyo work like that simanyi yakitandika kono kitandika ebyo byali byadda anti abasajja bedda babeeranga wo nga ina yikanga munana kwasimba kasooli kwasimba lumonde kwasimba biki okategedde kati agenda kuzaala abaana ng'emmere gye bagenda okulya weeri. Okusoma kwabanga kwa layisi right now omwana ma baby class atandikirwako mu ssomero eddungi. Omayi waliwo amasomero nga gasomesa nobawona amasomero nga wandyagadde omwana waabeereyo essomero kati buno obudde ery'omulembe wandyagadde biswanka otwalemu omwana we oveeyo nakakadde biswanka wuyo avuze emmotoka apikinze omwana we ddi akakadde kozi naffe twagala wano eno tukulidde mu ghetto omwana ng'agenda asomeko n'abaana bamadivaani okitegedde kozi mu kusomero gye tusomera tukola future z'abaana baffe. Nze otulamba obbi bange abasinga bali ku kyeyo abamu bali Saudi abaliko kuvuga mmotoka Dubai lwa nsonga gye nasomera njala nange nzaleko omwana wange abeere mu ssomero ng'agenda kusoma n'omwana wa bebe kulu oshagira abeere obbi waani tomanya bali eyamba mu maaso eyo asomera omwana wa prime minister they can be friends ne babuulira ne bafuuka abaaki kyekitwaza abaana mu masomero g'ebbeeyi oluusi so simple tebasomesa bano abeeno
to get that networking. Togenda funa networking eyo ngozala nga kisanyi. I know. Kuguno omulembe gutuliko because everything is deployed, everything is exploited. I know, because I don't know why even up to now, like, mbukubanga kati for you're in your 20s, kati mbukubanga bona be wasobwa nabo abali mu 20s bubayina abana. No kakafute yo mwana. Nze nasoma n'abaana bonna bazaala. Hey. Bonna bazaala. I think yensobi abasinga omuwala bamuyita Vivian alina abaana aba. Abaana aba ate mbasajja abo. Kitegeza yafumbirako gyafumbirwa n'azaana ebigaana n'afumbirwako ewala n'azaala. Doesn't make sense. Kuguno omulembe. So tulekere nze by then I don't do excitement. I know. Kati mukasaba dating omuntu. Nenso dating omuntu. Ne maana y'emyaka 3 nga simusabye mwana. Ate nga abana mbagala nnyo. I love kids. Waliwo otekawo condition aga watombadde mwana tubireke. I know ya. Mbadde mwana omukazi omusajja akola tompadde mwana gompadde ki. Right? Ate era nze mbakuba omukazi. Onsaba omwana ngompe Ekyapa Kyetaka. Nsoka kusaininga Ekyapa. Omwana wo ko banaamuteeka. Yes. Kati abakazi bandikyusiza mu guno omulembe. Guno omulembe omusajja akusaba omwana nga yana kyakusabirako. Bintu byampankuwe. Ate mmanya goggo omukyala. Ano ngera kubasoma omukola fumbira omusajja ayina akamotoka kali mu looni. Apangisa ka apartment. Omala okuzalamu omwana kutukafe. Oba afuna ebizibu business gotani. Akamotoka bakatwale ku apartment bamugobe. Otandike kufuuka taata wa family. Kwagala kuna bana kujiwa kisa. Oshagede next excitement. Kubanga olabye gundi ate olanga baddeko mu kamera. Era nze ngamba nnyo abawala. Ate singa buli muntu abeera opening nganze. Nze ngenda fiira ku mazima. I tell you. I don't have money. Bane ku ebyo. I'm irresponsible. Nze waka nina ekiwandiiko. Nze nga nagenda mu kazannyo nkwetegekera. Mama, tulina kusayininga. Owandiika. So tulina sayininga. Osayininga n'owandiika. Mbuki. Ngenzeeyo nga neeyagalidde. Sikakiddwa. Wal option y'olubuto. Nganya okumira akaweke. Werujja lwange. Kondo munjiganye embabula. We muzaala. Wange. Takunoonya. Tonnoonya woba onnoonyeza. Nkuweera ku peesi yange. No sayininga. Nze nsaasira dolini. Ale nembako ne gwempa na sayininga wakati wano wansi ababaddewo. Witness. Awo ne tuyingira akazannyo kaffe. Then ekivayo kyonna. So new. Interesting. Yes. No, but kutegera. But otherwise this is manyira. Olaba befumbiza munalemereye waka. Ogamba bandange. Weekend number yonna. Kola bukozi kawemba hunga kanyiro abakazi batalemereye waka. Basangeyo TV, basangeyo fridge. Nemmere. Mbone mmere. Tanko mola afumbira mmere. Abawala bafumbira olw'enjala. Oli. Nga tayina kyakulya. Kiwulira. Waliyo abantu abali. Nda kunaja ku weekend nga manyiti no Shawa abera stock in the fridge. Waliwo abantu abali mu bufombo kati. Nga bazadde n'abaana. Naye nga tiyafumbirwa musajja gwayina nti yali amwagala. Wabula yali gyali nga apangisa kasungo lumye ne kamulemerera. Ate nga Jona amutwalako ewuwe yasanga y'amagi ne kagaasi n'emigaati. N'agamba kangira mbeerako nno myezi ng'esatu nga wenjiyo obulamu. Myezi 3 Jona n'amuwa olubuto. Kati nga bali mu baana abo. Naye nga tamwagala ku mutima. Wabula mbeera. Omanya mbeera weetuusiza abaana ab'obuwala muli n'eggwanga. I know. Kids are married because they didn't have where to stay. Omwana nga talina waabeera. Because they are desperate. Abadde abeera mu single room n'emikono gye balimu aba. Babeera bayomba obyennika yange okoze bwoti boyfriend wange ntagamba lwaki siba mwene embeera. Awo agwira ku Shawa amugamba nze mbeera nzekka. Olwagenda kuyingira obufumbo agenda kuzaala. Kituufu. Awo gye bali omwana afumye nga talina kyakulya. Yes. Tuba nkoze nnyo abaana ab'obuwala okunoonya emirimu n'okwetonderawo emirimu. Ate imu kubisibye mu baana ab'obuwala mu bwavu. They are looking for job instead of waiting for themselves jobs. So inasanga ono mukwano go sweet ninga akola kando zalati namugulako. Sweetness. Kozi yetondoddewo. Abantu ab'obwavu. Demu inbox mwe balina ngamba kati walo imagine inbox olina ngamba. Ngenda kumala kusoma simanyi oba chef. Naye mbadde nsaba onoonyeza omuntu munenga mbanze Doreen. Osomye oba chef. Tandika kunoonyeza omuntu. Ulya osomye oba chef. Tonoonya mulimu. Yes. You make your own restaurant. You know? No tandika recipes. Never tell a restaurant recipes zoize kusome. Tandika ebindazi chapati. Okatayedde? Yes, that's what lazy me. I have a abamu tuli baavu. Lwansonga we are job seekers.
We are not job creators. Omwana bamala okusoma bwati atandika kunoonya mulimu. Emirimu gina gya mu Uganda nige tulimu. I know. Kyovola nze Shawa ninga bulooka. Anti buli kyonkubira nkirina. Alaba naka. Tommanyi ndi bulooka. Ndi mukwano gw'abagagga n'abaavu. Nze ndi awo ninga Frank Gashumba. Sina mulimu mutuufu gwe nkola ekyeta ssente kyendimu. Saka wakubuza, what do you do? I'm a work businessman. Abantu abo we batyo that line man. Me I'm a businessman. Ndi mukwano gw'abagagga n'abaavu. Katono bwagamba ku businessman you have to be very very careful. Kyesinzira onjagala otya. Wompetedde we nyambala nengoye bakeze njawulo. Nakulaba mu suuti lumu. Nga najambadde suuti. Nakulaba yali ya green egundi ya black. So I have a lot of suits. Omwana omwere Omusambwa. Oba Yo, Soka. Yeah, I saw her. Yeah. I can change according to where I'm going. Yes. You're I'm a businessman. Right? Ndi mwiribi wa kibuga. So bambi abana b'obuwala mukyakaaba. I know banange guys. I understand like it's good to be kati ate era ekirala. Comfortable. Ekirala. Yandibadde nga last message yange tebiswanka. Bw'ozaala okula. Let him akkirize obuvunaanyizibwa. Mukama agenda mu blessingiramu. Statement gyakoze yanyiziza. Statement gyakoze yanyiziza yabaddemu. Wali nga bali bakola akantu interview ya Soka. Yagamba nti nze omukyala yajja nimwe emitwalo ena yaleze kwelyamu. That was bad. Then nesha yagambye nengamba mbuto yasoma. Don't do that. That was bad. No yasoma. Ekyo kiri okutasoma. Katwa kyobo kinangira mbanga saasoma. Anti uli doing ekyo kyengambira mbu kiri okay wa wano. Lwaki nze eri statement nikulembeseza okugamba mbu yagamba mbu nze omuwala yalaze kwelyamu ne mwana emitwalo ena. Internet eno gyatwogera ebintu nemanya lwekyogera kisigala. Eyo video omwana oyo agenda kukola ajja kugiraba wande. Abakimanyi mwana wakibi mwamuzala nga temumwagala. So that kid is going to be tortured mentally. Anabondinga n'okubondinga n'omwana. Omanya alina okubondinga n'oyo omwana. Ne wana aba abondinze naye. One time oyo omwana ayiraba ka video nga tata wagamba nze maama wange namuwa emitwalo ena namuwa emitwalo ena ajje twesanyuseemu n'afuna olutonde badde sirwagala. Omuntu omukulu kino kyokola. Nze Shawa buno odi omwana ave nagamba mbalira obuto lwange. Bwe mbanga nali ne baseeko naye. Kambe nga mbadde manye embeera ze oba yeeryamu oba teyeeryamu. I can't come in news and direct that way. This is what I will do. Ozadde omwana oclaiming anti wange. Let's go for DNA. DNA si ya mitwalo 55. I don't think I can fail to raise that money. Let's go for DNA. Omwana waba wange nga mutwali wa jjajjaawe. Ngotandika mpolampola okusinga omwegaana. Enjovu teremerera masanga gaayo saakulemerera kutwala buvunaanyizibwa ku muntu wange. I think we're just lazy. By the way, babeera lazy. Anti abavubuka kati emyaka gya biswanka atuuka n'agamba olaba nze olwaleero nsiibye nga siridde kati banteekako omwana. Naye erabira nti Katonda oluusi blessing okuva mu abo abantu sometimes. Nali mbaddeko obw'omudoyini n'ensiibye enjala. Sirina kyakulya 2-3. Nali ngenda kutukira mu nju nga n'amazzi weegali gennywa nga tegaliiwo. But nembako obuvunaanyizibwa abantu b'embanga they are on my back benkola ki? God started blessing me from there. Wabula ekyo tekirina kuwa eri gwo nimbu buli mwana n'omukisa gw'emboge n'embuzaala. But God Katonda bw'amanya nti omanyi bakidde oyino sobanga lwaki osooka obanga onsingo nnyingiza nga obanze lwaki Katonda aweeyenga. Biki ebiri ku bigabe gaabyo. Oyina muto we nasoma mama wo mulwadde gondi wo mulwadde Katonda walita kakadde kasida agenda kuwaka ekinananza mpaaga. Abiri. Because you have a lot to care. Ate bali abantu bayitira mu ggwe. So bizwankakiriza mwana abere naye good enough accepted. God will bless them through. Do you know glove yati jaba yambala? Anzi sibimanyi. And baswanka. Haina glove jabira yambala all the time. Basilebu bakola. Basilebu. You have to stand out. Na gundi zino kubakwatako. Jams bichi. Yeah. Nyamizole yama abantu bakantu ne bati yabadde azoli yabiswanka. No. The replacement je byatandikidde bade bogera kwa ya n'agamba mbu tamanyi bisaka talina career really. Sibimanyi. That is my friend, but I would think. Mkwano sibimanyi, but then even still, why would you label yourself? Why should you come and labeling? No, I celebrity. Why would you tell us? Like, remind us. Have I said that once? I'm just giving an example. Why don't you let us label you? Auntie yachogede after nguli amazo kumuzole ya. Dorini. Olaba omugaga oyo wa yaya.
bossman waffe oyo bwajja n'avaayo n'agamba Shawa tamanyi nze kisobola obuteewuunya kubanga level ndala bane ku bya level agamba talina budde bwa internet tajja mu shows ali kunyonya ali weyandabidde wonna nga tabeerawo Doreen oli mu mawulire tosaba ino gamba tumanyi biswanka setulema bamanyi maidi ekituufu but naawe amawulire galimu nze kankwe example nti wana akatambi nga kafulumya ak'obuseegu nga tekanatuka kubali abantu takasookera bwandi kasookera muffe kubanga ye system gitulimu but let me tell you that oba toli okatolaba kimanyi Doreen nga nakoze ka video nenkwogerako somewhere oba omuntu yenna ne wabeera ali bukoma nsimbi eyo video esobola okutuukako nga tayitamanyi oba oli omuntu nagamba Doreen kano wono yabadde akwogerako ka video ke bakusindikidde nga gondi akwogerako bakampadde abantu bakakwadde mu inbox bantu nga basatu nga sanda bitegera nenga batutegera lwansonga oli mu ki lwansonga oli mu field eyo you understand so for to receiving amawulire some kind faster than I understand, but let me tell you the truth. Nango kumanya biswanka namanya ku black sugar nga bakoze bali by that sort of a challenge yali challenging nga bwa birabako challenge kwa meeting ako face to face. I mean the media fraternity but what else section just sitting mu entertainment you. So abantu abambasi bamanyi olisa kanyimba kabaka nyimira nenga simanyi bwafana nange nya ndimanyi so there's that possibility obo mu manyi oyo denga ugamye so banga manya kayimba okay wana abantu kati wana abantu bandi ne president Museveni bamulabangako abatuleke mwati ise kubalekamu agena musangawo bagedi yakale singa tayina social media oze nga tayina simu gawera buzirinya kanga ne wabajina nenga singa magatamulabangako physically face to face oshagede kane bagamba nti yabadde mu kisawe yenga tiyagenze nenga jali choga atamanyi president atufuga. Sometimes chemboza mbadesizala wa. I just wanted to find out kwanza mnamanya ne glove. I don't know what it is about the glove, but maybe it is his style. Abambala gloves. Abambala gloves. Ngai tubade mu covid nti put on a mask. Tagala to contact. Abalala nga just it is a gundi ya janza ambala. Yeah. That's nice. Shawa kalomanya oyogene nogera ku bavu nenzukira nti abawala abamwala basajja bagamba nti Omwana nagende Omusajja byakwezimba muka goliko mwavu enkeera ne sente temayo ngera zijja muri ku mazzi nawe nosigala ku Musajja nosigala ku mububuka nezuka bagamba nobera ongenja lebe kuluma all that time nengamba why would you stop like nobera Omusajja the whole weekend nga literally tobina na chakulya just kachapati kulaga mtu na boyfriend that's all essence not the whole essence anti nagambya abakazi mwe ebibatengula bitono. And sometimes Shawa manyali romantic nenga bakambere ne Shawa dete tuli kati Doreen omukazi ye muntu asobola okubeera we mu mbeera yonna nga yakwagadde kubenga tolina 100% nga tolina kyolina naye nga yakwagala kile omukazi asokuleka Omusajja walinjiro ova nagamba nti simwagala njagala Shawa kale service okitegedde neze ndoza sometimes bambi ata nakutegera mugaso gwa sente. Okay. Oba bino manya abasajja abavu bayina ebigambo. Ayinza kuwa future plan ya future n'ogamba kambere nono. Sina bigambo. Abakazi I should describe do you know omukazi manyi puzzle. A puzzle. Like do you know a puzzle? Yeah, I know it. Oba aluzanya kwa mweso. Yeah. Oba draft. Chess bichi yeah. Achagadi. Yeah. Logic wa draft, logic wa mweso. Waka chess yanema chess yetaga bongo bungi nnyo ba. Mtaina bongo yetaga bungi. Give me time. I'll teach you. Really? Yeah. Tona muwa budde. Abakazi tosabategeera. Kitonde kizibwe. So they are complicated. You complicated. Tokana vetubere nga tukana nayo. Ndio mukazi asobola kwagala Omusajja mbodoboozi lya musiimako. Mukazi ndagamba hanzo gaya njogera bulungi lwadodoma bwati nti gundi oli afagala ntinze njagala ono ayya omukazi sokwagala Omusajja na 6 packs true kani mbamu ne bakomando tebalina love yes ngabatambisa betambisa aina sente wabeera yes je bali babona abana nga banonya mukwano banonya care attention omufaako bikyebinga byanonya nabira n'omuwala n'omulenzi nga omulenzi talina kyamwana nga yegwa yagala and such kind of love still exists. My dear, it's a lot, but sibitegeera Shawa. Hani kati goli mba commando. Sibi. No, but you know, not for real. But I used to be a lover. Sigana kulimba Shawa. I was patient and a lover. Because me, if it's one person, it's one person. Nembela loyo. But nagano kulama bakumanyira.
So I no longer care. Nze nga bafuna salary. Shawa nze wachiri newe mbanga sasudde rent or whatever. I first think about you. So kangula just to make you happy. Now that's me. Nganyagala nkusanyuse nkugulire kino. I need that attention, that love. Kati byagwa kitegeza mbere kukali akayimba amazimo nonsonyiwa abasoka bibanyonnona nali no mukwano gutagambika mutakuchusa right wala mutakuchusa na the way nga used to be a good person but still romantic nze nchulira no you're caring by the way no I'm a caring person but now these days tewemalira munnyo yange bagamba omutima toguteka yoteka yo kiwoowolo era buli wenda baka red flag boy bati sisigalawo Anagaya chaka nja kudiba sisigala I no longer be ani muchamu mukwana muchamu hadi abiro muchamu mukwana I have a feeling sometimes abasajja batufambulinga nnyo in most cases because you guys okay we need lies yeah twagala nnyo okulimbibwa I get that never know about chisusa then for you kati mwe you guys mwinengeje mu detaching from the sex anjikira fa basikaza abamu okujja ko ngabo gabya bakibanda kasa having a sex no muntu attachment zemulinga ngamba yes kumeshawa ye yabadde kwavenga sexy it's different sabera onagama nabiroza ko so basigala mukama bakuyambi I know yeah so bakonona that's the issue so me I would think one both sides zikola kinene waliwo ekyagana no side zonna okukola ki side zonna okukana relationship kutamba yeah no soba no musajja having a sex nagwa nasigala nga China love iri ya soka no kweyongerako but it depends ebyaddala okay what keeps a man then after sex yes what keeps a man one okusokera ddala before we've done sex with you girls wamu abakazi tubani betu sobira doing sometimes doing sokula omuchala nga mulungi nga ina byonna byagala out osegedde nugamba no kubeera nono you understand ne tuina preferences that tunulira ku muntu gwetunawasa olubeerera okay besides sex doing wale bisa okay neneeyisa zinaina omala gwe nali njagala nga mpulira njagala abenga mukazi wange mubuliringa mulungi on face nga mulungi n'empisa nga yandibadde azina naye nga ayina mwaka eneeyisa gy'alina yangeza ko kugimugjamu ninge yeyo gyakuliramu nga tali willing kugikola ki ngamu ekibiira ky'abayayaya kati nga mukasera ngamba how can I take her to my parents okay okitegedde kangamamu ekyo kintu kalinamaliriza nga nze nda tekina gye kitutwala namulekaawo so you can find such a kind of girl nga lijali agamba basajja babyereere naye nga nagezaako nnyo kimugjamu ekyo ekintu nga ndaba kikoze eki naye nga ate mwagala then all disappointments oluusi ezibeerawo wandering kanga kulabye ennaku zino eno ngenda kwagala nkuteekemu ssente nkulabirire ntuuka okutuuka eri nga ate bifo nnyo nga you different ennaku zino abo tebakyagenda mu basenga baabwe ate bagaba tebiyamba biyamba sweetheart biyamba tebakyagenda mu basenga baabwe tebakyayita nseko tebakola batya you understand kati n'otuukayo ng'olinamu that gundi eyo getuukayo nga Bwana mukazi yagambye minister omani boncho bashirabe yagambye abakazi nekira okukyalira ensipo look for money abadde bannabwe yata musajja waka and by the let me tell you nze kankuira abantu abavanga yabo ne bogera ebintu ebiwe bitu sometimes mbegendereze babe depressed nga byaga not depressed magician wakugamba nga tuna side zenu tuleno ana chatagala labe side zero aga tunule no kumba ina chakweka eno so those people they come out tokola boti nenga yache kola bicha mazimoli abakazi na kuzido nenga they are tasteless and so the rate of tasteless women on this regime yeyonga the kasi tebachawuma why do most men say that bakati tebachawuma why tebachayambala nika omukazi de yambala ngafo yambala budget afo peti ayambala neka munda ayambala afo peti ayambala baika na yambala isikati obechi gundi nabanga abuguma yenna ina kuzino sango mala ayambala kasikati kampi taina muneka munda empewe muyingira asura mubala ona muyingira oli amuyingira na muyingira bwe mamu yiwa mwebizi bawunya nekisu you understand zinafuna ko mukazi nga wonyakamwa nemu kisi nawe tinga inabu kumamkamalinga ina mu water heater nga kabu guma kawunya ainere nyaja masiri afuka lya yero bali yagereka akota iti yange ne oyidange koze nefa you understand ozo kuncha irako ogena mutoyo pama wesangula obulidda chikawe oba mutoyi
oyagala nkole ntya wekwekeka ng'onaapama. If you're in a one-roomed house, what am I supposed to do? Kati mukwano kankubulirire. Nsiba omusulo. Kati nzo ndaba ndi wano siranko mmange ng'agenda mu ttooyi. Mbu abedda bali balina engeri bakikola nga beebuzaabuza. Fitte mmeeme. You understand? So meaning I should hold on to that urine. Well, you shouldn't hold on, but Kati nkuli okimanyi bulungi, we're going to sleep together. So what should I do? This is what you have to do. But tomorrow you're going to sleep together. Biriye, but bikole nzinga sinajja. You understand? Nze nina kusanga ngo bobedde nga kukoza omukyala ina kuba ready ever. Nga womusangira ali ready. Gumite. Gumite hana ekigambo kyo gumite. Kitambudde. Kitegeeza ki ready. Ate inda bannayuganda se batijja baja kola gumite ezidde. Tuli celebrating. Kitegeeza ki gumite? Gumite ngoli solid. Gundi solid gumite. Oli solid. So ebintu bingi doine. Otambula mu bbala omuwala ono yamulya oli Nechita appetite. Chita appetite. You understand? Are you the kind of person who wants to know someone's body count? I know I don't ask for that. That's but good. I can know. Kenda. Of course I can know, Doreen. You can't know. I can know. I can know. Tosobora nawe. That place is elastic. Otegera oti ambo ono yebase basenye n'abantu. No, you can't know. You can know. Kati ndeso and experience is the best teacher. No, I understand. So better no mukazi mbuli no manya nti kati ono kusikubuli nga byakokola nga tasookedde ko. Nga satese mali babiri basatu. Olusi nogenda mu buli n'omwana bamenga omulaba mpya. Okay. Nga nawo ng'omukasi wako you might find nga bambi omulaba she's innocent. Kati nekire kyakono myannayogeddeko. Sometimes I judge with it, sometimes I don't judge with it. Gwokimanyi teri malaya alwala sirimu. Jiba nange how come? Era anti malaya nga wakamufuna asuka kubuuza condom. Noso sango mana we wakabambi tuchi olukwa kiri mukwano nibya condom tebikimanyi. Tekimanyi ne sirimu kiteekawo obuteesi magulu abo nabo gye bali. Kwagwo omusajja olina kubeera wise. Oyinza okugamba mbu mwana wawe akajja agize magulu kumbe nga teyagala kukiwere bakirwadde. Ne mulimu bambi abo nga tamanyi n'ebyo nga ye ali mu mukwano Shawa muntu wange tabuuza na kubuuza ebyo bye. You understand? It's like you try to sleep with someone. Anyway. No, chogere. Don't keep it out. Someone in evidence. Me? But I told you even that time, I do have some boo thingy. No, I don't sabujako. I just sometimes I pull them. I love like, them so much. It's like a reflex action. So sanga. Yeah. I love them. Indeed. Unachombuza kirala. Era tukumaliza barugana aliwa. Era nga tumaliriza. But anyway, I really understand what you're saying. Kale nga tumaliriza, what are those things kye tulina okubuuza abantu when we are dating? So which is a tukola like waliwo ekiganye mwenye generation. Banna Shawa tuli ku speed. Nkitegera kale it's okay to be speedy. Waliwo ng'oli ogenda muluisa nga talina budde mwezi 3 mwezi mukaka alinda ki. Bishi bye tulina okubuuza. Background y'omuntu kubanga bajja tuli ba. You have to first do a background check. Bw'oli serious kati bw'oyagala date. Nga gwe. What do you ask for? Baggo gamba tunabisanga. I told you. Because they no longer ask. No, I ask. And I don't even ask him literally with the mouth. Mbu you make research. If you're going to be serious. Tugenda kola research embo nkutambulireko biti. Okulutya. Ng'ona amanyi omuntu. Omuntu bamuzula mu bintu ya mirundi 3. Wanga mukwano gye. Sulako naye. Lyako naye. Tambulako naye. Sulako naye. Lyako naye. Tambulako naye. Tubabingamba katobulira. Kulyako kitekitegeza. Gwote manyi. Let me tell you. Waliwo nto twayigedda ewaka butono nnyo. Table side manners. Tuli wano ku table tugenda kulya. Yes. Oli muwala ndi mulenzi. Yeah. Nze tusobola okulya obuli wano just emmere fena ne mmanya nti ono teyakozibwa oba yakozibwa. Kuno mulembe wali nabwala nga baswankula. Oh God. Yes, nga aswankula nga alya. Nga talina table side manners yatulanga bwayagala akoza atya emmere asogeze gye bambamu. So ng'otegeera nti oyo teyakozibwa. Bintu bingi. No, by the way, olaba bine totaga muntu kumukolako research ya kumunonyerezako sometimes in things. Ndo ino muntu nze nsoma no muntu seconds za 5. No ndotegeera. Nentegeera. Ebigambo byayogera. Baba asanyusinga ine mikwano gyayogera atya. Nalina ko omuwala nze nga mmanyi nga ndaba musiraamu. We yakwata esimu okugana emikwano gye. Bwe kyakiri olyayo lyamazire. I was like, what?
Nitandiko ile biga bimuvamu ne ngamba. Nofuna tano. Nitandiko kati nusika ne mwetegereza nga ali ku simu ye nga byayogera. Nabera tuli mu buli nabera ku simu for 2 hours. Ayogera. And I was like, chirichogambe sulako naye. Kati nze ngande we had even not had sex. Ninga ndia ndi kumwetegeza ngamba ono mwana ghetto youth. Ni mama 2 hours naye ya ali kuzimu nabe nakola kino nakola kibire kati awo no somembera zomu. Okay. You understand? Sometimes kati yonso kubira naye ne malobira bebe ne mbireka ne ndia ne muta. Yeah, that's why sometimes twebuza lwaki abamu temukomawo. Ngako wala chorabe no sika. Ano lusi ya woma. Neno gamba awe nabanja gadde ngamuja kuba akasimu ajje. Nabanga gadde nja kuba akasimu ajje ne kino kanchireke. You understand? Kati bibaawo. Then atokutambula naye what do you mean by kutambula naye? Okutambula naye. Yes, like where mikwano je mukubo. Really. Kata logic ejira wao. Kutambula naye mbo mikwano je bambichi. Okutambula naye. Semba ntegeza mu kutambula. Like a journey. Oh, journey. A journey nti doing togenda kunda leero. Ontegere. Wabula je ko bakubira ko nawe today tomorrow. Obufumbo se bakupapira. Obufumbo se kyogobe. Marriage is not something like into the wrong kulabi doing oyina kabina enchaka kuteke. True. You understand? Kene sano bila kono mwala ndako ne osoleto mwala no itamikwano jona lake anti ajifako nenga tabakisagala abantu. Yeah, true. Unabya no mutu no manya no musale no manya. Kazi wange no sewa abantu. Kazi wange no wachi no nekino. Kazi wange no ABCD. Yeah. You understand? Nayo funa omuntu waganidde okuwa mikwano gyo kale ekitibwa. Kala katinti ni sebalangira seba kabaka. Olubazaddebu. Gamba nokubawa ebyokunywa at least nga. You understand? Olubazaddebu. Omukazi oba n'omukazi nga abantu bajja gamba mugamba gudi muwemmere. I know. Gudi muwe gudaze. Brashi tebagize. Muwe aje. Sikate mukati ni muwali. Nze mbandi wakanzi nga n'omuntu waka. Nze doi nimba musigade mmere yange. I tell you to give it to the people. Yeah. Omuntu ali agenda leme kugeya. I know. So we can plan for something else. True. Nimba mu mukazi ngene mmere muzimbia. Abantu bawe mmere malinga. Nanyega. Omukazi abantu mikwano gye ne bajje waka yina ayingire ekisinga. Omuntu bwa butinyo webu. N'obulaba n'ogana naye no sikena sobola naye. Kadagedde wemba mwanyizemu nga mu byabiri mu kisenge muri mbantu nga akyanyize. Nogamba what is this? Esegedde. Nebo ne bakimanya nti no wetuze era omuntu nga akyadda abantu nga bayombi talwawo. Obooli awo nagamba why? Kangenda ko bano kumba ategedde waliwo kitagenda mu maaso kiki tulaga abantu abo kifaananyi. Kati omwana yakuzibwa oba omwana asokobeerawo ne museka nemwesi otinga yaminga bali bakoze eki nga bagenze n'ayogera naawe kati nnaku zino abaana bayi then social media banange yonoonyesha kuliko ba marriage counselors ku internet nze omusajja tomunjayiza n'omunebika simanyi tokola bwoti kati bwawulira ebyo kati abaana bawulira nebagamba nze nange gundi akola bwati nze nange balipo nga bakola bati kana wabyogera ku internet bafukamira baba we nemmere bagibayira ku migongo baba respect ate ko mugongo nemmere naje yalira ko bwati nafukamira wadda mukama ntandika anza musajja simuyera ne mwebika nze bakoma bwakiro simugulira okayambulinda mpaka nga atuuse kutegeera so social media abalembera bintu bingi abasajja abo babalaba ayino balaba mbadde simanyi bayira very quiet people. So are registering and ategana that's how they said to know omusajja ategera gwayinza okubasoba kwa kwagala naye yes nasirika omusajja soba nabola 10 nenga agama akimagenda kuba ne Amina afuwa Adija Hajara Shakira Aneti Fai ngaba abalaba naye nga agama oli yajogira natwala n'olusi gwatute mbona yatawuma anti omusajja soba that's why sometimes twe ojodoga ne bakazi bona byali ayita lwacha situlinga no ayina kyalaba nga yazaga jakuba nayo binja bigumira ebyo jako bitereza because of course nobody is 100% yatukiridde kusanga olinga mulungi mu kisenge ngemsatayina nosanga ononge msayina mulungi mu kisenge nga kino kyagaana kati kisinzira musajja kikyatunuliranga kyakulembeza wali omusajja nga nno sokola bina bino naye nga family ojiwe ekitiibwa nga yina womuvulunga naye nga family ojiwe ekitiibwa nga asobera naawe true noja sanga omukazi nga tagala kumanya ebyo
tuli ku internet ko neno nza kufa misoma sanga nazala nsanga amalalo obigamba olinga akoze na mama we mama yazamubererawo naate nagamba onasigenda balako naye mama wange ye malalo kankoleki understand so it carries a lot of things tutunulira ebintu bingi tutunulira beauty you can look at beauty with brains okay you understand thank you tweyanziza nnyo Kari dear baby wakumbozaako anko akaso bajita akiti ango akola oli katale nayenze nize buntu bakutambula oba chat zokuliikinga serebu shawa utakatambi kale serebu shawa chat sizo mpozi ngotaka mdisappearing messages and the chats ezindabisa bade manyi nti wegayira mulingo oyogera anakugamba nze segayirira susu kyona kikugamba nasusu mwegayirira ojja tugamirako bigane ono ajja tuyambeko atuggyeko mbona omutunira mu ango ya acute 90 degrees Celsius anamukana ejana byano birungi bayibawe kyekikuleeta kalina buddimpo obedde okalaba ne banne Have you ever realized that there is a breast without a nipple? But without a nipple.